a big olive. And I saw now come to do what we could. Never most go see you son. I didn't so that was not good. The one you're gonna hang out was the one side is started. The one for the man hang out was it. The one remember that you are. Yeah, banagana banaffe mwenna gye muli. Yeah, tubatumiddeko mwenna Ricky Valdez, Steven Kavule, mwenna gye muli baganda baffe mwenna gye muli ba Olivia, mwenna gye muli ba Remy, mwenna gye muli ebweru abali Saudi, abali Qatar, abali Canada, abali America, bonna gye muli tubatumiddeko mwenna TV Uganda. Yeah, leero ensonga ezituleese baganda baffe tugenda kwogera ku Bajjo olwaleero gwe tugenda okwogerako. Bajjo bwe mwogerako buli omu amanyi Bajjo yaani. Bajjo beeyo empagi ennene ezibadde mu People Power oba mu National mukimanyi National Platform okitegeera nze manyi saagala nabyogerako ebintu binyiiza mwana ya nze saagala byogerako so tugenda kwogera ku Bajjo olwaleero tugenda bagambako katono nnyo ku nsonga ezajjeyo Bajjo mu People Power okitegeera tugenda bagambako katono ku nsonga ezajjeyo Bajjo mu People Power ya Bajjo yavuddeyo lwakwagala kadi simanyi makulu gaayo nnyo kubanga nze saagala mmanya nnyo bingi naye nga yali asaba nopcard bwe yagisaba kadi eyo ne baagala omusasuza ssente Bajjo ayisibwamu nnyo amaaso n'ekirala omukulu Kyagulanyi tawabulwa kyekijjayo abasajja Mivule basajja nga Bashubaga Kato Bobi Wine alowooza yasinga obugezi tawabulwa abasajja baatobye nabo abasajja bayise nabo mu struggle nene tabawadde ekitiibwa okitegeera kati Bajjo abadde yeetaaga ekitiibwa kye nga deserving ekitiibwa kye naye nga tebakimuwa abasajja abakajja mu People Power bamuyisaamu amaaso Bobi Wine avaayo kyogerako kubanga nopcard yabadde alina ogifuna without any payment naye kati omusajja ng'oyo musasuza mutya ssente abaddewo mu struggle zonna abasajja abo basibibbwa abasajja abo bakubibbwa kibooko bakubibbwa tiyagaasi babasajja Mivule basajja abatandika ekyo ekintu ne batooba ne bastruggolinga okukituusa we kiri babadde basaana ekitiibwa kyabwe ng'abantu kitegeera omunnayuganda wenna gy'oli so Bajjo kyamugjeyo bye bimu ku ebyo butaweebwa kitiibwa n'asalawo n'avaayo naye tetunabategeerawo wagenda kuba tuliisa agiwalana NRM agiwalana kati tetumanyi wagenda kugenda so omuganda waffe Bajjo wenna gy'oli tukimanyi oyinza olaba eno vidiyo tukwanyiriza mu NRM bannaye kano kakala kawooma kakala kano kawooma kala gye mwesibyeko ya musaayi kuyiwa musaayi naye kakala kano kawooma kakala kano kawooma kakala ka mirembe kyovulaba abantu abakulu baggwereddeyo tebaagala byatalo naye abavubuka bali mu kufa mu byekisiru nga tebalina yadde kye beekoleddeko naye si ensonga endeese badde ya Bajjo so mwenna gye muli mulabye Bajjo empisa gye babadde bamuyisaamu naye nga ebyo byonna kwebiva tukimanyi nga abasajja abo abamu tebalina bitabo bimala nze bwento bwensobola okireeta tebalina bitabo bimala so byebyo bibadde bibayisizaamu amaaso obuvubuka obwakajja mu People Power abantu abakajja batalina nakye bakoledde People Power baweebwa ekitiibwa ate abasajja abatobye nga abasajja Mivule abo Bajjo abasajja bapengepenge manya baani Bashubaga Kato pengepenge gwamanyi naawe mbeera erina ebituli by'omumino ne mu maaso sikwagala mbadde njogera ku gundi ku Bashubaga Kato okitegeera abasajja basaana ebitiibwa waliwo abasajja nga babadde bateekayo omusaayi gwabwe mutima gyabwe gyonna n'obulamu bwabwe ng'oyo omusajja Bajjo ng'abasajja ba Mivule abasajja okitegeera gye bali abasajja bangi abadde bateekayo obulamu bwabwe bakole kye bakolera ensi bagikyuse naye nga tebaweebwa kitiibwa ng'abantu waliwo ebisajja nga naawe bipengepenge ebirunguye ebibagobebwa mu nsi biri eyo ku muwangangusi biriwo okuvumirira gavumenti lwansonga byagala pulezidenti omupya tebifuddeyo tebiwagira Bobi Wine nga muntu naye byagala change bijje bifune pulezidenti omupya bisobole okukomawo waka bikoyo okulya enkoko eza wiikisi ebbiri bikoyo okulya ebintuntu ebikoolakoola bitategereka bikoyo biruna obubina ekitegeera
so byagala komawo tebifuddeyo tebiwagira bubwenyi nga muntu biwagira nkyukakyuka ejja nze nange ne bwenzija nenesimba obimpagira tebirina mulama tebimanyi nsonga lwaki byagala kyenki so muve ku bantu abo babateekamu obukyayi kale nenyuma mukomewe waka buli alaba amazima komawe waka mweno kala sigenda jogera linnya naye no kala osobola ogitegeera buli ali eyo nga olaba amazima komawe waka tukwaniriza bajjo muganda waffe tukimanyi tonabasalawo naye fulufiga gyali ajja kwaniriza komawe waka home is the best komawe waka obeera eyo tunyumirwe obulamu ffenna Uganda yaffe ffenna mulekerawo siga mu bantu obukyayi kinene buli lwenjogera mubagamba so muganda wange bajjo sigenda kwogerako bingi naye nga kyekyo komawe waka ffe tugenda kwaniriza mu kibiina kino kyakano kakalo kalaba bukasheninga tekalina musaayi gwonna tekalina musaayi gwonna so tubagamba bambi bannayuganda mwena gye muli tumanyi abamu tubanyiiza lwansonga temumanyi mazima mulowooza mbu mumanyi naye temumanyi mumanyi nti mumanyi naye temumanyi amazima gegano eno kala yesinga era mukomeewo ewaka buli alaba ekituufu abavubuka muzukuke mukole muvemu ebyo byokulindira pulezidenti addako olaba n'abasajja abakirimu mu makati bayisibwamu amaaso kati gwali eyo olina kikyogenda okukyusaawo kati gwali eyo olina kikyogenda okukyusaawo so munnayuganda wenna gy'oli ffe tuli waneno ku ground tulaba buli kimu muleke limbibwa bantu muleke sigibwa mu kyayi mu mitima gyamwe okitegeera obukyayi bw'oteekawo ku pulezidenti w'eggwanga bw'ogenda oteeka ku famire yo obukyayi bw'oteekawo ku bantu abo abagira abalala bw'ogenda oteeka ku famire yo buli lwosiga obukyayi mu mutima gwo owalana buli kimu ekikusemberedde mujjeemu obukyayi nga basajja babalimbalimba pulezidenti yakoneze yasize ensi pulezidenti naye muntu nga taata bwe yalemerera okuweererera nga taata bwe yalemerera okukolera ebyobugagga okitegeera alina be yakukolera yakuzimbira olumu gy'osula naye bimu byamulema kati ye pulezidenti muteeke mu kiti kya taatawo oba muteeke mu kifo kya taatawo naye muntu si byonna mbu agenda bikukolera ebisigalidde byekolere okitegeera munnayuganda wenna gy'oli so bavubuka bannange mbabuulirire oba mbazuukusa muzuukuke mukole muzuukuke muve mu byolindirira kyukakyuka muve mu byolindirira kyenji ekusanga ng'olina kyokozeewo so bajjo tukwaniriza muganda wange tukwaniriza mukimu mweno kala tukwaniriza komawe wakafe tugenda kwaniriza ogenda kufuna akatebe otuule onywa amazzi olye home is the best basajja mivule tukwaniriza negundi gyali ashubaga kato naye yali musajja wammwe yavaayo eyo najja nategera ekituufu so ngenda komenkereza don't forget to subscribe our video olumu tuba twagala obaleetera ebintu nga bingi naye tutya abasajja kwe bali kuno ku YouTube abalina emitima emibi abasajja mwe bali mu Uganda abalina emitima emibi ate nga gye tuli abaana abato tukisibwatiisibwa tubeera n'amawulire ne twagala ogaleeta ne tutya naye mutuwagire mu subscribe nga tuweze 20k tusobole okuba nga tutuukako tutuuka tutandika okubaletera amawulire agaliri okuba ku ground bwetuli bwino tuba tumunoonya tuba tumufuna ate nga ge mazima so tubasaba musubscribinge video zaffe musubscribinge musharinga video eno just bambi tusaba busabi tuteeke mukagundi ka emubyo sharinga video yapato subscribinge tukusaba munnayuganda wonna gy'oli ya osharinge commenting oteese olumu oteese ng'omuntu temuvuma abasigalidde muvuma mwagala ntalo aba red muvuma nnyo tubamanyi naye bwe muvuma tetwabirabalabala so temuvuma mwogere ebintu ebizimba eggwanga muveeyo mwogere ku nsonga ezizimba eggwanga tusigadde Rock TV Uganda it's me hope tugenda baleetera amawulire temuvaako Rock TV subscribe share comment kitegeera we love you so much